Teka yoku bunisa okulima emmwanyi mu Buganda mu nkola emanyiddwa nga emmwanyi terimba. Abavubuka abawerako mu ssaza lye Mawogola baweereddwa emmwanyi ku bwereere okuva eri omuyima waabwe mu ssaza lino Oweekitiibwa Padde Kiganda Ssenkungu ng'omuko kaweefube w'okulwanyisa obwavu mu bantu ba Ssaabasajja. Oweekitiibwa Padde Kiganda Ssenkungu ategeezezza nti batandika enteekateeka eno e Mawogola n'ekigendererwa eky'okuyamba abavubuka mu ssaza lino okufuna eky'okukola era bakubawa abakugu babangule ku nnima ey'omulembe. Ekimu ku kye twazuula nga kiremeseza abavubuka abalina we balimira okulima emmwanyi nti bagamba tetulina na ssente zikola ki zizigula. So ne tusalawo tukole bbeedi eno. Ekigendererwa kyayo kya buwangaazi. Tujja kufulumyanga emmwanyi ate tutundira ku miwendo gya wansi ddala ate ng'emmwanyi ya mutindo ate nga waliwo ne ze tujja okugabirangako bannaffe abamu. Omwami wa Ssaabasajja mulamulira k'essaza Mawogola Muteesa Sserwadda Muhammad agamba nti balina essuubi mu nkola eno nti egenda kwongerako ku nnyingiza y'abavubuka. Kubanga enteekateeka eno tugiinamu essuubi ng'abaweereza mu Mawogola nti omuvubuka agenda kubeera mu nteekateeka y'obulamu bwe mu maaso ng'agirabako kubanga agenda kufuna ennyingiza eya buli mwaka naye nga bw'okikubisaamu era mu mwezi nga Katikkiro bw'agyatulambika omuntu oyo aba asobola okufuna ennyingiza eya buli mwezi. Akulira abavubuka mu ssaza Mawogola Ronald Mutebi asanyukidde enteekateeka eno era n'asuubiza okukunga abavubuka bazisimbe okusobola okwekulaakulanya. Abavubuka nga Katikkiro batukubiriza atugamba tusimbe emmwanyi ffe tusirike bwe mulimo guno gwe tuliko era ffe tulina enjogera egamba nti omuvubuka tozimba nga tolina kikolo kya mmwanyi. Bwe mulagamwa guno gwe tambulirako okulaba nti twejja mu bwavu nga tukola obugagga obw'ensibo ate kye bakuwadde obuyinga. BBS Terefaina Joliko abantu ba